n'omuntu wa bulijjo kulikayo mu bulango bw'abakama bange ebirowoozo by'abannayuganda ab'enjawulo obiwulidde ndowooza Afande abiwulidde ndi ne Afande Bruce RTO Kampala Metropolitan Police North era nga atuula Kawempe gy'osinzira okuba nga owuliriza yonna nkwebaza bannaffe abali ku www.recordradio.co.ug mwebale nnyo mwebalire ddala agikamada sitera kuva ku muzinawo nga sigambye South Africa webale kubeerako mpozi ne Antizwena oli California werekereza otulo n'ogamba leka weebake leka owulirize na mwenna abatumbudde kalo e Nairobi mpozi ne Ajimusa oli Botswana nawe weebale kuwuliriza Record Radio. Afande Bruce, waliwo ebintu ebyasoose eby'abannayuganda ebijjidde ku WhatsApp mu field gye twayise ebyo by'owulidde mpozi n'ebirala njagala essimu nga 3 obudde bw'aba akyabwine waliwo ke twaleseeyo ko wali ku Fika Salaama extra. Okay, ndowooza tutandikire wali wennyini wano we bakubuuliza obiboogedde then oluvannyuma tugende ku Fika Salaama extra nga tumaliriza. Yes. Thank you. Tutandikidde ku sendege ekibuye sendege njagala kusooka okusiima whenever nzija kwena show sendege ndeala. Yes. Tegeeza ayagala nnyo police. Yogedde ku kintu kya Fika Salaama extra. Agamba kasuubire ekijja kutandika mu mwezi gumu kirekera sendege ekibuye Fika Salaama extra operation eyo genda kumala myezi 6 ate operation zaffe ebyo nakugamba operation za boda mu January n'engamba zijja kubeerawo n'essaawa zino zikyaliwo twagala kubasiima operation namwe mukirabye ekibuga abantu bambala reflector jackets abantu bambala crash helmets. Yes. Tuli mu kya boda mainstreaming kwatagana ne KCC leadership ya boda ne Ministry of Works so that the boda afune rider afune stage ekyo kituliko no complaining about Nabirebe Road abavubuka ababeera mu black t-shirts babakwata ne babajjako emitwalo 5 ekyo tekikirizibwa. Waliwo mu bintu bya road safety coordinating n'abantu bangi. Number 1, Uganda Police Force bwanga waliwo boda enforcement ebeera in the lead. Tuna KCCA, the Ministry of Works is part of it. The boda leadership. So Boda leadership was later on board because we basinga okutegeera omulimo. Tugamba kino kintu nga Uganda Police Force tugenda kukikola wamu Fika without the leadership of boda. However, operations zonna za boda zirina okuba nga ziriko omupoliisi wa traffic. Operations zonna ebakkirizibwa okukola any operation nga traffic police eriko era pikipiki bwe bazikuteeba nga tolina permit bakutenga nga helmet teriko zirina okugenda ku police. Namirembe Road ndowooza etwala division e Old Kampala. So ekyo nakyo nja kwogera n'abo leaders abali awo. I think omwami Kanyike Kiviri leader wa boda through his boss omwami Maweje nja kubanyonyola because obulwadde obwo bwali bwajja netubujjako bwebanga bukomyewo webali kutuwa information mwami Sendege. Asante. Mubiru Ben Webulenga abuuziza aba boda abavuga nga batamidde bote mubakwata. Muganda wange tubanyweza kubakwata kyokka. Boda okukwata ng'otamidde sebo
ekipapula kyo naawe ogenda kukyewangulira nakyo kyabiri kya mitwalo 20. kyekimu nekyemmotoka. Essebo bw'oba ng'onywedde boda is a PSV evuga abasaabaze toyina kuvuga kiringa bwe nkwata omuvuzi wa takisi oba baasi ng'atabudde. Essebo mmaa kunyweza owa boda nekyabiri oyinza obutakifuna naye weegendera emyaka gy'esatu. Era nsaba leaders aba boda leader chairpersons aba defense aba stages abatuuliriza mbasaba ekintu ky'okunywa omuntu omutamiivu temumukkiriza ku stages zammwe. Boda mulimu engeri gyenkeera ku makya nenyambala uniform nengamba kangende station ngende ku station nkole obupoliisi. Naawe boda okeera yambala engatto toyambala niigiina beera smart cleaninga pikiyo making sure nti oli healthy oli mulwadde ogende ku stage okole omulimu. Akalima ako kateekemu respect because ke katula emmere ke kateeka emmere ku meeza ke kasomesa abaana baffe ke kambaza abantu baffe ke kasasula rent buli kimu kyonna katuka respecting omutamiivu oyo akozesa ebiragala nga zikubba tetumukkiriza kuvuga boda. Ate gwe defense gwe chairperson wa stage kintu ekyo gwakimanyi bulungi gw'omumanyi because you are near them. Asobola okuba nga bikozesa naye nga chairman tamanyi. Nkugambye chairman nga lwakitamanyi. Unless bwe tuba nga tetwagala kureducinga ku namba 309 abaafa then leka tusirike twagamba twapataninga nammwe leaders wane olutalo luno reducinge bubenje bene mu biru webulenga yogedde okwogera ku kintu kya sirens. So aba Subaru not only Subaru drivers mujjukira gwali gwakubiri oba gwakusatu omwo twateekako operation ejjamu busirens obugombe obwo nzijukira operation eyo twajjamu emmotoka zaali 438 mu nnaku zaalinga nnaku 3 to 1 week netubujjamu naye kituufu beno observation yo obugombe obyo bwakomyewo kugenda kubonogera tagala era we are going to swing in action. Mama Buwembo enatete ayogedde ku breakdown n'emmotoka eza accident eza poliisi zipakinga wabweru wa Natete police station zibrokinga enguudo zabrokinga pedestrian walkway ate nkugambye abebigere batambulira nkugambye number 1 most respected person on the roadway ebigere tebakyalina we kutambulira. Mama Buwembo okusuubiza tuno konsaaniyo ngenda kwogera ne regional police commander wa Kampala South atuula Natete Mwami Nsaba Charles Senior Superintendent of Police tulabe engeri gye tufuna bwe tuteeka zino accident vehicles tuziggyeko ku luguudo nezi breakdown oli mutuufu 100%. Mama Buwembo naye ayogedde ekintu kya silence. You see baba bali mu jam omuroka ne kajja number 1 cause of crashes it is human factor. Tuyina empisa zaffe Ugandans tuyina this entitlement omuntu bwagenda n'agula UBP si yeriko ayagala kupushinga wa UX amuviire ku luguudo era bide X nawe yaliko empya era bide X nawe yaliko ki ejja tuyina entitlement omuntu bwagula ekidduka ayagala kolaga amaanyi ntino gwo blockinga emmotoka mu Kampala 10 minutes sente abantu ze baluzinga mu mafuta for only 10 minutes
ziba sente nyingi. Ze flow, traffic flow, sigirabira ku motoka okutambula economically. Mwami Big Bro Jamal bw'ava ava Luweero ng'ataddeko ebirime bye ku nyongeza ku motoka ye abireeta na kasero mu katale, ataddemu amafuta ge ga $5,000. Pulaani ye ayagala ku economizing aleete ebirime bye e Nakasero bamuguleko afune akasente akalimu. Why should olugendo lulina okutwala essaawa eddakiika 45 oba essaawa emu kitundu lutwala essaawa 3 ne lutwala essaawa 3? Number one, owa traffic bw'oba nga toliiko ku luguudo on time okumakinga sure that the traffic law is moving, oba osse essaawa emu kitundu ey'omuvuzi oyo, ate n'oyongeddeko expenses because distance gye yabazeemu okunywako $5,000 agenda kunywamu $10,000. Economically, congestion and traffic nayo etunyiga. So muganda wange bw'oba ng'oli mu kuvuga obubi, bw'onoosalamu n'ovuga emmotoka yo ku one way, you are thinking that is selfishness. Okweyagaliza, tolowooza on a bigger picture of the loss that you are causing in this nation. So can we be economical by respecting the law? By knowing to know fena under the sun, fena we are equal. Tuli kyenkanyi. Naye gwe bw'ovuga obubi because of what traffic taliiko, then there's a problem. Then waliwo noono akyogedde pedestrians. Abatambuza ebigere. Boda, you have taken over their stage, the walkways. Tebakyalina we batambulira. Then omuntu ow'ebigere ayagala kusala oluguudo, omupoliisi waali n'atamuyambako. My friends, it is my responsibility ng'omupoliisi wa traffic. At any one point bw'oba ogenda kusala oluguudo n'olaba owa traffic ng'ayimiriddeko, olina okumugamba ssebo nnyabo nyamba onsalisa oluguudo. Kinkakatako by law okuyimiriza emmotoka bw'owa ebigere n'oyitako n'osala. Bwe biba bintabudde ku luguudo ndi wadde mba okuyita owa traffic njagala kunsaza luguudo. Owa traffic oyo ajayimiriza emmotoka osale bulungi. Okay. Owa traffic oyo responsibility ye. Maama Bwembo Buzeemu, Kakeeto Benedicto ebwayise. Kakeeto ayogedde ku kintu ekiri pertinent. Ayogedde ku nguzi ey'aba traffic. N'aki explaininga. N'agamba owa traffic ajja kulaba emmotoka ng'eri mu mbeera embi, DMC bamuwa ssente n'agireka, emmotoka n'etuuka eri n'ekola accident. N'akwata owa boda aba akoze accident, ani aba aleese omuntu oyo okufa. 100% aba wa traffic oyo. Corruption, obuli bw'enguzi we buli. Sijja kugamba ntono nja kubwegaana ntono tebuliyo. We buli, that is the truth. However, what have we done? Kiki kye tukozeewo nga Because corruption is two-way. Bw'omunauganda agigaba n'oli agireceive agikwata. Naye Uganda Police Force, because tuli mu kurevivinga image yaffe, we are tired. Bw'obanga ba IGG ng'asoma abasinze okubeera corrupt mu ggwanga, Uganda Police number one. Uganda, at this time we are not you number one. Have you seen it? Buno omwaka oguwedde twabadde namba emu. Naye nga mukulembeddeko emyaka egisinze. And we are seeing some improvement. Yes, there's improvement. We are moving towards a positive direction.
as Uganda police erimu kukolera abasirikare ba accommodations bari mu kuzitwa abasirikare botuuka ku headquarters za furabo obuyumba bulungi White nyo abasirikare basura mwezi nyumba medical facilities are improving each day that passes edda wali osanga police wa government na uniform China we have those uniforms nganenga tozigudde olubege nekatebyo takyabulira mu police transport system motoka tuzina to responding muziraba tuzina yes so we are fighting that's why we establish the police standard mukyalimu omwoyo omutono abenguzi police standard unity eja kukwata abantu abo naye ffe nga directorate of traffic tulina kye bayita traffic alert squad ekomandinga omwami gwe bayita Mugabe Lieutenant of Police. Traffic alert squad enoonya aba police abo. That means because traffic police is number one, wova mu nnyonyi n'olinya bw'otyo Entebbe, the first symbol of authority, the first symbol of Uganda ky'ojja kusooka okulabako ajja kubeera omusirikale wa traffic ku luguudo. Uganda n'otegeera ntuuse mu Uganda. Omulaba nga yambadde kofiira ye ya white, ebendera nga kweri, mukono gwo gwa ddyo. So we are improving. That's why we have established that. Mwami Benedicto Kakeeto tetunaba kutuuka gye twagala okubeera naye we are improving. Okay. Bulenga wali omusajja wa Bulenga ayogedde ekimu emotoka ezipaakinga ku nguudo asinga badde bimaawo. Yes. Then wali okavuma Kroktawa ayogedde police posts zetwajjako zetwamaajinga ezagatibwa twali tulina Uganda police nga tulina challenges eza manpower netugamba leka tuzigatte koleki tufune abasirikale bangiko. Now but your issue you notice it down police post agambye Kroktawa I don't know which police post. Abadagamba ntonotono post ezivuddewo nti bazibaddizeewo. Going forward betwanga tufunye because we are abasirikale abalina ku training police Uganda police force recruiting every year tomanya manpower gap eyo bwetunafuna abasirikale abo tujja kuzaako tomanya waliwo ayogedde ku mayirungi abagaaya akakoora n'agamba lwaki abo bo tetubakwate etteeka gye liri the Narcotic Drug and Psychotropic Control Law of 2017 is very clear. Gwe aliyo akakoora wetukwata okimanyi fine yo 500 currency points. Gwe akalima akakoora era bakimanyi bwabanga batuwuliza nti abalimu akakoora ne last week side zeeyo Entebbe Road bakimanyi nti no twabayoola mwabatandika ekikirizibwa mujja kusibibwa akalima n'akagula n'akalya muwulidde basebo ne banyago akakoora ako kabi ate kalimba badereva especially long distance drivers balina belief nga bwemba nga ali akakoora nja kuva Maraba nkikube mpaka Kampala bwana wange olimbye emotoka nyingi zendabyawo mabira nga atuuse bwali otulone tumusalako n'agikuba ekiko akakoora kubba akulimba otukukwata etteeka gye liri kukwata nzikirizibwa okutwala mu ddwaliro nkuggyako omusaayi measuring amount of the drug kuli mu mubiri nkusanga nga oyinamu oyo kubba akakakoora mu musaayi gwo naawe ojja kukinywa.
97.7 Record FM tusabula ogireke. Webale namba yange 0700 125 791 700 125 791. Mbagamba road safety. Road safety is everybody's responsibility. Buvunanyizibwa bwa buli omu. Because oluguudo luno terumanyi mwana. Terumanyi mukulu. Bwe taata kakatako okuyigiriza mutabani we w'emyaka kuva ku myaka gitegeera nti n'oluguudo balusala bweruti. Maama kyekimu munaddiini ku lugo leka tulwane wamu tukwataganire wamu ne Uganda Police Force Traffic Directorate tulwanyise obubenje ku nguudo. Tweyanzenge webale nnyo webalire ddala muganda wange awuliriza agibaddeko poliisi n'omuntu wa bulijjo tuddemu okuwuliziganya olunaku olw'Essande ssaawa zibeera 12 mpaka ssaawa 2 akume atakumira mpeera nze Big Bro Jamal ow'e Nakaseke Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala.